alagira inspectorate of government kalisulisa wa government okwanjula emirimu gye bakoze mu parliamenti ya Uganda emirundi ebiri buli mwaka. N'olwekyo olunaku lwaleero kalisulisa wa Uganda atuukiriza ekiragiro kya ssemateeka ekyo nga ayanjula emirimu egyakolebwa kalisulisa mwaka oguwedde 2021. Era ripooti zibadde za mirundi ebiri, January okutuusa mu June ate July okutuusa mu December. Ripooti zombi tuzikwasiza speaker wa parliament. Naye ekikulu kyemuyinza okufumitirizaako nti mu kiseera ekyo tewaaliwo kalisoliiso wa gavumenti kubanga yaliwo contract ye yali eweddeko, ate era kati wabanga kalisoliiso taliiwo emirimu giba mitono ddala egikkirizibwa mu mateeka okukolebwa. Olikubanga ofiisi ya kalisoliiso engeri gyetaali mu kalisoliiso emirimu gyali mitono ddala, era y'ensonga nayo tujanjulidde sipiika. Kubanga nze Kamwa Koogera ne badeputies bange twatandika ofiisi eno mu mwezi ogwa September, kale omwaka gwonna tewaali kalisoliiso. Mu bikulu ennyo bye twanjudde, twanjudde nti emirimu egikolebwa tujanjudde mujagira mu ripooti, waliwo bye twatwala mu kkooti okubawaabira emisango, abamu ne bagibakka mu vi, abalala ne bagyetebuka. Ne tusanga nga bwatwala emisango mu kkooti ate ekyo kitongole kirala kya kkooti balina engeri gye bakola emirimu gyabwe, naye ne twesanga nti ku mitwango gye tutwala mu kkooti oluusi girwayo nnyo, kale ng'ogwakazinda omusango gusobola okumala emyaka 8 oba 5 oba 3 nga bwemanyi enkola ya kkooti bwetambula. Ate ne wagumukka mu vi ng'ate ajulira, buli muntu era ajulira, kati purosesi ey'okujulira nesanga nti emirimu gyaffe gikotoggerwa mu mbeera efaana bw'etyo. Kyetuvudde twajulira sipiika nti ennaku zino mu kifo ky'okutwala abantu mu kkooti tubanyigiraawo ne tubasasemya ssente ze bakoze eki ze baba batutte kasita tubanyigiriza ne bakkiriza nti ddala baazitwala, mu kifo ky'okutwala mu kkooti nti babawozese mala emyaka 8 ate bajulize, ffe tuzibajja bazisasula, bazisasulirawo n'obeerawo n'ebibonereza ebirala bye tumuwadde. Kyemudde mulaba nti mwaka guno muwulidde nnyo nti kalisoliiso ekigambo okusesema abantu ekibanyumira nnyo, naye sibayitawo ekyogera nti kalisoliiso wa gavumenti akasa abantu okuzza ssente. Ekyokulabirako Ministry of Agriculture abantu 9,000 twakola endagaano bwakuzza ne bakkiriza baamubulankanya mu Bubosi 10,000 ne bateekawo endagaano tuzaabulankana tujja kuzizza n'abalala bangi. So enkola nayo tusanze ng'ekola kubanga te yeekomezawo ddala ssente mu ggwanika lya gavumenti, oluusi okusinga okubatwala mu kkooti ne bakusalira omusango, ate oluusi nga ne ssente tozikoze ekyo tozirina. Kalisoliiso